Embaga, situla embaga. Mama Generous, abantu abaana bakulabye. Akayima kagenda weka. Abaana bakulabye. God's plan, God's plan, God's plan, God's plan. Sokoleke omuntu wa wansi alabise. Wangi? Akayima kagenda weka. God's plan, God's plan, God's plan, God's plan. Zendokose, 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 zendokose. Bujingo alokola, Bugembe alokola. Katambula weka tesebo. Show ya David Lutalo. Oyimba style ki eno? Okuba raga, okuba like soko ombuulire, oyimba style ki? Eyo raga. Oyo raga. Olina ennyimba mmeka? Sinnabeera na nnyimba nnyingi kiri awo olw'obusobozi. Obusobozi butono. Butono nnyo. Nga tetukulabye nga oyisaamu wano ku show ya David Lutalo. Ntuukidde mu budde naye abateesiteesi ne baŋŋamba alo obudde bw'otuukiddemu mwe abasajja ba wansi mbu mwayimbyeyimbye dda. Kakati ffe abantu Omuntu wa wansi ne bamuyitako n'atayimba. Oli serious? Omuntu wa wansi agwa. Mbu omuntu wa wansi yayimbye dda era sikulimba kituufu. Show ya David Lutalo oyinza gyogerako ki? Esho eno tewali kibi kye gyogerako kiri awo. Oyinza okunyima ku stage oli okuyimbamu nange. Naye nga buli kimu kitambudde bulungi. Obuyimba olina bumeka? Akayimba nina kamu. Olina kamu osampolingamu, wakakolera mu studio, wakalikodinga? Nakalikodingira mu Dream Studio. Abantu basabye wano obaddiremukko omuntu wa wansi. Akayimba akusooka obaddiremukko wano abasiimye. Sooka oddemukko basampolingemu akayimba. God's plan, God's plan, God's plan, God's plan. Zendokose, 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 zendokose. Bugembe alokola, Bujingo alokola, Namutebi alokola. Katambula kati. Ey'amaanyi. Naye naawe olabisanga. Abantu bakwagadde. Kweri. Era akayimba ako kafulumye, kafulumye. Ennyimba zituwe tuzikube. Njazibawa. Naye kasapooti banange omuntu yetagamuko kasapooti okubeera eyo twagala okuba Owaye nga tetunnadduka wafuna kasente kabano abasajja ab'obulemu. Muganda wange sirina kibiina nekyendimuko erinnya lyange nti oba kino ekibiina kyofuniramu ssente nti oba wano wokolera bwoti tewali. Ndiwo nga wondaba wano. Mu bufunze toyambiddwa nga ggwe omuntu. Nze nga nze siyambiddwa lasita waabwe, lasita muno the bad man target. Ki kye weetaaga okukuyamba? Ebintu ebya bulijjo. Okutandikira okulya, onywedde, ensula, entambula, ebintu ebikulu ebyo bisatu. Mu bulamu kye kisinga okukaluubiriza okusinziira nga bw'oli kati? Rent nepangisiza. Weepangisiza? Okikola otya kuba ndaba nga tolina busobozi bwetuusaako mirimu? Kiki osobola okukola oba ki ky'okola? Phone repair nga kanika. Okanika amasimu? Eya. Gwe mulimu gwe nnina mu mutwe. Mpozi ne music. Osangibwa wa? Nze mpangalira Wakaliga na Tete. Okay. Challenges ki z'ofunye mu bulamu nti kino kinkaluubiriza? Entambula enkaluubiriza. Nesasulira rent ate oyo tumuleke edduuka, mulabe edduuka. Mu bulamu rent yasinga okubonyaabonya? Rent n'entambula. Oli muzadde? Sinnafuuka muzadde kuba obusobozi sinnabeera nabo. Era singa mba nabo, ekyokufuna ebbujje tewali. Mu bufunze olina omukyala? Sirina, ninga bwendi era waka mpweddeyo we. Lwaki tofuna mukyala? Ate omukyala onaamufuna nga tolina busobozi, onaamuliisa ki nga naawe ekyokulya sometimes kikutewaanya. Ani gw'oyagala waveeyo akudduukirire? Njagala omenyeyo abantu bataano b'omanyi nga balina obusobozi baveeyo bakudduukirire. Abantu bataano. Bataano b'omanyi ab'amaanyi abayamba abantu. For example, Mama Fina. Mama Fina. Okitegeera? Mukowole eno gy'ali. Mama Nabbanja. Mama Nabbanja, Mama Fina, Mama Nabbanja. Ate omulala? Omulala. Mulina association nga mmwe abaliko obulemu? Eyinza okuba nga gyeri, naye nga nze Toliimu, toli registered. Yes. Era tewali anjijako kuŋŋamba oba kumpamu ka advice kagamba nti waaye wazzewo kino ne kino kino ne kino. Tewali. Mwagala babayambe batya nga mu abantu abalina obulemu oba abantu abateesobola? Tukuyambe tutya? Emiranga tukubye mingi, naye era tebatwanukula. Niwogamba nti batuyambe mu kino, batuyambe mu kino, era tebatwanukula. Kati tugeze ng'entambula, entambula eyinza okujja, naye ate ne bakusaba ssente, zeetayo 30,000 oba 50,000 ofune entambula, naye ng'ate bagirese for free. Kakati awo ddala ddala Mufunze okalubizibwa okuta mu byentambula eza bulijjo. Nkalubizibwa mu ntambula. Twagala osabe abala abagenda kulaba vidiyo eno asobola okukuyamba. Olina enamba y'essimu? Nina essimu. Kubiriza abantu abalabye vidiyo eno, agirabye wonna wonna wonna, agisharinge, ate era asobodde okudduukirira akuweereza ekyakuweereza yonna yonna. N'omuntu wa wansi waali waali. Abantu ba Uganda mwenna, Canada, abandaba, Dubai, South Africa, Kenya, London, mwenna wa n'ensi ezeetooloddewo, amanya n'eddoboozi, nze Rasta Mulo, the badman target. Okusinziira nga we mba nnyonnyodde, bannange, nsaba buyambi bwammwe. Seesobola. Nga we mundaba bweti bwendi, nsaba support yammwe. Support muki? Support muki? Support. Alina kyalina. Ekitono n'ekinene byonna mbyaniriza. Renti ansumbuwa, entambula ya lutalo. Okulya. Okulya, alo. Omukyala. Olina omukazi? Omukyala sirina. Omukyala sobola beera naye nga sirina busobozi. Ku mukyala ne ssente, osinga kwagala ki? Ah, kambeere ne ssente. Ii, lwaki? Busobozi muki? Lwaki ogaa tosobola kuba na mukyala nga tolina busobozi? Busobozi muki? Tolina maanyi oba sente zotalina? Sirina ssente kuba abakyala batambulira Waka ku waali ye? Nange waka ye waali, era waka ye. Soma enamba z'essimu omuntu zagenda okuyitako. Enamba yange ey'essimu eri okuyamba. 0700 69 13 71. Amannya? Amannya ereeta Muwanika Paul. Giddemu gumu. Eri 0700 69 13 71. Muwanika Paul. Ogisomye nga oyagala bayiteko asobodde okukuyamba. Eh, akuyambe. Yesebwa asobola okunyamba yenna yenna awa Uganda n'ensi zonna ezeetoolodde, ako ke kanamba kange. Ereeta mannya ki? Muwanika Paul. So embeera bwetyo bweri. Omuntu wa wansi bwambi awo, bwobanga oli muzadde, ng'oli parent, nga osobodde okuzaala omwana n'afaanako bwe bati, twagala osobola okubeera nga obeera n'omutima oguyamba, oba alabye vidiyo eno, gisubscribinge, likinga, commentinga, sharinga, bambi tumudduukirire asobole okubeera nga yeebeezaawo, afuna ekyokulya n'ebisigadde. Omukulu, ogamba otya? Kyembadde ŋŋamba, amannya gange nze Jjuuko Martin, abamu gwe bamanyi nga taata wa Spice Diana. Hey. Gwe taata wa Spice Diana? Yeah. Spice Diana ki? Spice Diana omuyimbi yennyini. Gwe taata we? Nze kennyini. Kati Spice Diana ndudde ebbanga munoonya okumala emyaka nga 13. Wangi? Yogerako nnyo. Spice Diana ndudde Sooka oddemu weeyanjule. Mukatulikireka banteekeyo. Ngalo. Njagala nnyo olutalo lwa nsonga, ayimba ennyimba ez'ensonga, ayimba ebigambo eby'ensonga, tawemula, takola ki, naye nga buli luyimba lwaleeta lunyuma. Nga tukirabira ddala nti ffe we tuvudde nga tukaddiye, waliwo abazeewo. Olutalo yoko ku bazeewo. Nsaba mwongere omukubira mu bugalo, era bwe ntyo nsaba bonna bonna mumuwagire yonna yonna gy'akola ki. Njagala okwebaza mwenna abataddemu ssente, kuba nkimanyi ennaku zino ebivulu bya bbeeyi. Lutalo yeetegekedde show eno, ayinza okuba takoze magoba, naye abataddemu ssente nga ba sponsors, thank you so much, thank you guys. Ntangawizi, mwena mwena mwena, buli azze, sijja kumenya ani ani oba ani ani, mwebale nnyo nnyo. Njagala obategeeza ekirala, kati guno omwaka tusigazaayo nga 8 Desemba, bwentyo mbasaba mugende ku Africana muwagire Saha. Nga 8 Desemba mugende ku Africana muwagirani? Muwagire King Saha. Mwenna nga tetwawuddeemu, nze saawula, nze nabagamba ndi kisaawe kya nnyonyi ey'Amerika eba esituka ng'eye Germany ekola ki? Sirina waweebwa oba wa, nze bonna bantu bange. Njagala mbayimbireyo akayimba kamu mbakole ki? Mbasiibula ate Lutalo akomewo abookye. Tugende n'akayimba kano nkaweereza David Lutalo.